Nina umbaka omusibe wa Kawempe North Mohammed Ssegirinyah yazemo kutulikira Mukooti ya Uganda Road na Kaba ngaye mu lugunya lwa mutabani wo okumulemeza mu komera ku nsonga ezitategerekeka. Ssegirinyah abadde Mukooti leero mu maaso g'omulamuzi Siena ow'omugisha. Nyina Ssegirinyah kwe kumubuuza lwaki mutabani we akyali mu nkomyo ng'ate kkooti yalagira ddayi mbulwe. Ssegirinyah akanze kwennyonnyolako mu kkooti nti mulwadde era yeetaaga okulaba omusawo wabula omulamuzi ow'omugisha byonna bimuyise kutu. Ensonga azongezaayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 26 Mayi era n'akikkaatiriza nti bapuliida b'Eshamimu Malende ne Merad Sseggona be basibye ensonga ze kuba mu kkooti babaddewo leero. Omulamuzi era annyonnyodde Ssegirinyah nti kkooti yamuyimbula dda naye kkooti teyinza kumanya lwaki akyakumirwa mu mbuzi ekogga. Oludo lwabi lukuliddwa kyeyo ne Ivan ne Patricia Chingitho lutegeezezza kkooti nti abalamuzi nti abajuliza abeetaagibwa mu musango guno leero tebabaddewo bali mu musomo. Ssegirinyah alabise ng'anyoleddwa nnyo olw'okulaba nnyina ng'akaaba awera ennemba n'emisango ng'omusango gumu omusango gwalebukana nagwo kaakano gwe gw'okuma mu bantu omuliro. Oludo lwabi lulumiriza nti ono yasinzira ku mukutu gw'omugattabantu ne yeewerera abaali bagezaako okutta Kyagulanyi Ssentamu nti ekinaddako kiyinza okubisamu ekyo ekyali e Rwanda emirundi 40. Wabula ensonga zino zonna Ssegirinyah azeegaana. Abaka ba Paalamenti abatuula akakiiko akalondoola ebyobusuubuzi n'amakolero beetemyemu ku ky'okusisinkana omukulembeze w'eggwanga mu maka ge olunaku olw'enkya okwogera kwa alipoota y'akakiiko kano yava mu kwekenneenya endagaano y'emmwanyi gavumenti yakola n'omukyali yeeyita musigansimbi Enrika Pinet owa kampuni ya Vinci Coffee Company. Abaka bano baakola alipoota oluvannyuma lw'okwetegereza endagaano eyo kazaalabulwa wabula alipoota tebannaba kujanjulira Paalamenti nga kitegeerekese nti ba sipiika be bagirina nti bakyagyetegereza nabo. Wabula ensonda ezeesiika mu Paalamenti zaabulira Kyabbassa nti wakyaliwo kalumanywera ku nsonga y'okwanjula alipoota wakati w'ababaka ku kakiiko ako ne Ssegirinyah ng'Ssegirinyah lyagala alipoota eyo ereme kwanjulirwa Paalamenti. Alipoota Kyabbassa gye yategeerako akakiiko kaasalawo nti endagaano eno esazibwemu bukolokolo ate abakulu mu gavumenti abaagissaako omukono nti be babeetikka omugugu ogw'okulirira kampuni ya Vinci so si muwi wa musolo. Ensonda mu kakiiko ako zibuulidde Kyabbassa nti omukulembeze gwe nga yayisa ababaka abo okumusisinkana wabula abamu bakyagaanye okugendayo naddala ab'oludda oluvuganya. Aho oludda oluvuganya bayibuuza ndi omukulembeze gw'eggwanga oba Ssegirinyah gye lyatandika okutunula n'okuba ttooki mu alipoota za Paalamenti ezitannaba kwanjulwa mu lujjudde. Kyabbassa beyogeddeko nabo bataagadde kwatuukiriza bagambye nti kikafuuwa okulinnyayo era bano bateeseteese okubuuza omukubiriza wa Paalamenti mu lutuula lwaleero omukulembeze gw'eggwanga lwe yatandika okutunula mu alipoota z'obukiiko. Ababaka kakiiko kano ssabbiiti eno baasisinkanye omukubiriza wa Paalamenti Anita Among okubannyonnyola lwaki alipoota eno tennaba kwanjulirwa Paalamenti era ensonda mu nsisinkano eyo zaategeeza nti ssentebe w'akakiiko mwine mpaka yategeeza sipiika yayogedde ne sipiika maaso ku maaso nti singa alipoota eyo teyanjulwe obutasukka lwakubiri wiiki ejja ekifo ky'obwa ssentebe w'akakiiko agenda kukisuulawo. Mu ndagaano eyogerwako gavumenti kumpi yakwata ekirime ky'emmwanyi n'ekikuwasa omukyalo Enrika Pinet nti kampuni ya Vinci Coffee Company ebeere n'ensaaliira ebeere n'obuyinza okugula emmwanyi ku bbeeyi gy'abayagadde kampuni era yagisonyiwa emisolo gyonna. Gavumenti yeeyama okugikendereza ku bbeeyi y'amasannyalaze yagiwa ettaka yiika 25 ennamavu okuzimbako ekkolero lya kaawa era yeeyama okunoonya emmwanyi kampuni eno ziyeetaaga n'ebirala bingi nnyo.
Polisi ya Jinja ekutte abasirikale basatu ab'ekitongole kya Tight Security Services lwakuba masasi mbatuuze abadde beekalakaasa nga bawakanya eky'okuzimba ekikomera ku kkubo lye bayitamu nga bagenda ku gyabwe. Bibadde ku kyalo Kirembe e Masese mu kibuga Jinja. Abatuuze badde balaga obutali bumativu ku ky'okuzimba ekkubo ku ky'okuzimba ekikomera ekizibu okkubo lyabwe. Bagumbudde nnyo ofiisi ya Town Clerk n'ebyapa mu kibuga Jinja, bagambye nti beekubana n'omugagga Joel Onen ne bamuwa ekyapa ku ttaka eri mu kkubo. Oizimota mkubo ya fesisele speaking. Ama taka baga mle baga mazeo. Masako kwa nata na wadena ka meeting teri. Tiali koze chino mubintu yonaya. Ta sabantu. Kakati atema jia kuzimba mkubo kweri. Are you serious? Ate baga la kono na government. Kansere kerao kufuru miebi hapa. Miebi chukuli. Babiki taki baga ina neba kole ebi hapa. Ebi fu. Ina neba jia. Neba kole ebi hapa. Obu inja babi simba chiro. Uchilaba. Okendo kutuka. Ngechi hapa choba chisu. Embeera bwetu bwe badde abakulembeze mu kitundu okuli ne RDC Jinja Sakwa Eric bavuminidde nnyo enkola y'emirimu mu Jinja City evuddeko abatuuze abamu okuva mu mbeera. Tukubo kibisamad bakireka onangeri yakozikiza bizimbe biri around yabairako yembu yefuna echapa mu 92 yali asoma almost P7 92 yagulaji itaka muwalukuba echetagisa nti abantu bechalu bekunga bakwatide byazimbye obwire bimene nechintu kibenga kivawo awo owase chuliko wavirere yakuba masasi manji ino gerai kwenda kuba batuze olwokuba bali kulwanirira echaibwe nti abantu bakawu era bakambo ino kubuze buli kuvirira la wanguru kuba no muntu ali kuibe itaka lino yali kumukanso echitegeza idi what we call Banafe, ge maulida age sawa zino tunja kudinga na sawa mbu ya kaungezi ne sawa satwe zechiro Savannah 256 no mumeja Erin echagi na masu nga bugoro.